ngomaze emyaka etaano nga tosoma. Kati bwe Kyagulanyi yali abigudde. Kubanga ekisooka, nga bwe ngambye yahudde ebibuuzo bya senior 6 Kololo SS mu 98 nga gwako. So, omukulu lawyer Male Mabirizi alemedde ku nsonga ya Bobi Wine okugwa ebibuuzo era nga takolifayinga kubeera mu byabufuzi. Lwaki diploma temugisazaamu? Lwaki temuyita ne mubuuza lwaki yabalimba? Musazaamu diploma ye. Omuntu akola fraud, omuntu akola obulabbayi n'ayingira mu kusoma, kyabaafunye kiba kifu era baziza musango. Mwaga omuli akawaire 312 aka penal code act akati musa kubayita obtained registration by false pretense. Gwe na josinzira okubanga wekumide kumukutu tugamba bugambi esaawa zino tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa update zonna eziba zetolola eggwanga lyattu Uganda, abantu baffe abali e Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, tubagamba muri big nyo era tubebaza okubanga esaawa zino kumukutu kwe muri omukulu omukulu lawyer Mabirizi tagwa kwebunyisa bana Uganda olw'ensonga nti ye nga ye yeewaayo kubanga ayingira emisango egitategeerekeka. Naye ate ekyewuunyisa siwulirangayo konti alina gw'awangudde. Twamulaba yasooka ne yeeyimbamukko mu mpapula za General Yoweri Kaguta Museveni, ate eyo gye byaggweera tetwategeerayo paka bwe yavuddeyo ate n'abuukira Bobi Wine. Era mu kubuukira Bobi Wine agamba nti Bobi Wine yagwa ebibuuzo bya senior 6 byonna era mu kubigwa ye nga ye yeebuuza akwalifayinga atya okuba nti yakola diploma ebyonna omukulu Mabirizi yavuddeyo n'abanga abyebuuza. Nga ngendo mukuteerako wano owulire ensonga ze ku Bobi Wine ono era ng'agamba Bobi Wine takwalifayinga kubeera mu nsonga zino ez'ebyebufuzi olw'ensonga nti awa bad picture eri abaana abato abavaayo mu mbeera y'okuba nti bayingira ebyobufuzi. So omukulu Mabirizi yalemerako n'agamba nti Bobi Wine oyo bandi counseling zemu diploma ye n'asobola okubanga addayo n'asoma. Kamukuwe omwewulirireko. Omuntu agende Makerere ku machua age entry yalina okuva ekisooka nga atudde ebibuuzo ya machua naye ebibuuzo ebyokubitula nga olina okubanga nga tokka wansi wa myaka 25 ate ng'omaze emyaka etaano nga tosoma. Kati bwe Kyagulanyi yali abigudde. Kubanga ekisooka, nga bwe ngambye yahudde ebibuuzo bya senior 6 Kololo SS mu 98 nga gwako. So wali wakayitawo mwaka gumu. Ekyokubiri yali wa myaka 2 kwa President Makerere kenyiza yatekako omukono. Nga n'olwekyo yayitagwa ndege yakula ebibuuzo ebyo abasajja abakulu kugenda kufuna gavumenti. Lwaki diploma temugisazaamu? Lwaki temuyita ne mubuuza lwaki yabalimba? Musazaamu diploma ye. Omuntu akola fraud, omuntu akola obulabbayi n'ayingira mu kusoma, kyabaafunye kiba kifu era baziza musango. Mwaga omuli akawaire 312 aka penal code act akati musa kubayita obtained registration by false pretense. Tukogenda mu kitongole kya gavumenti n'olimba ne bakuwanika mu byobulimba ozza omusango bakusiba ebbanga erisukka mwaka mulamba. Aliwo waliwo ne message tunasindikira abaana abato n'abantu abajja mu byobufuzi nga mmwe nti bw'oba akola ddatawo mu byobufuzi ne waba waddi kakka nabeerayo mu bizinesi z'okola ebyo beerayo mu kuyimba. Woli jambi obuvuzi tujja kukebera. So ba diploma ba jifura mu gidiya manchoro diploma ba jisazemu ebya tujja bila na yakasaba jisazamu ne bakusingisa omusango ogogo okulimba university myaka musango tokwata iyo giri gwa hongo okomawo olwa abantu bajja tani ko kubanti politics abera mu abantu abovunanyizibwa abatatubba.